All right. Twist Talk Media gwe mukutu kwoli. Amanya bampita Michael. Amukasera kano njagala nkuwe ku list ya ba YouTubers. Wana mu Uganda oba YouTube bloggers. Abakwatidde Uganda bendera. Oba basingo kuba bakabejja, oba basingo kuba abaamaanyi. Tukimanyi mu kaseera kano YouTube yemu ku online platforms esinze kati okwata kati oba eziwambye. Like before, yali YouTube teri serious nga bannayuganda tebagitwala bulungi kubeera nti eri serious. Naye oluvannyuma lw'abavubuka abamu okuva netubatandika okugikolerako ebintu eby'enjawulo, abo ne mamanya nti hey, YouTube omuntu asobola okubanga aina kyawulira kyasobola okukola n'akikwata n'akiteekayo n'afunamu akasente oba okitegeera. So abantu bangi bavuddeyo ne batandikawo YouTube channels naye ng'era balabira ku bano bantu. So olunaku olwaleero nloledde list y'aba YouTubers abasinga okuba ab'amaanyi wano mu Uganda, bakabejja nga b'amaanyi. Tetwagala kusengeka namba, tugambe nti gundi yasinga oba gundi yasinga, kubanga mu abali eyo abatulaba buli omu alina amusingira. Ensolo gamba nti gundi yasinga atona yasinga nedda. Tetugenda kusengeka namba nti eno namba emu, namba bbiri, namba ssatu, wabula tugenda kuwa buli omu credit tubakolire n'ebyakola n'ebyo byamufuula okuba eby'amaanyi oba okitegeera. So nga tusiruddeewo nnyo, njagala ntandikire ku mwana mulenzi amanyiddwa nga Waswa Emma. Waswa Emma ono tumumanyi, abasinga kumwe mumumanyi, yava eri ku YouTube channel emu emanyiddwa nga Ugandan Lifestyle. Era nga wenjogera kati yaggulawo emikutu gya YouTube bbiri okuli Waswa Emma saako ne Trust Media Uganda. Waswa Emma ono emu ku ebyo ebyamufuula okuba ow'amaanyi kwe kuba nti apresentinga bulungi olugambo lwe oba okitegeera, saako ne live interviews ez'okuyamba abantu oba okitegeera. So Waswa Emma esawa zino alimba subscribers emitwalo nga esatu. So musajja w'amaanyi nnyo ku YouTube, y'omu ku abasajja be nalabirako okuba nti nange ntandikawo YouTube channel wano mu Uganda. So Waswa Emma y'omu ku abo abasose ku eno list y'aba YouTubers oba bloggers abasinga okuba ab'amaanyi wano mu Uganda. So ngenze ku mulala amanyiddwa nga Dennis Duke Uganda. Dennis Duke Uganda ono wenjogera kati aweza ba followers oba ba subscribers emitwalo 10 plus, era nga silver button yagifuna. Dennis Duke ono yateranga okukola amawulire agafa kwawo ba celebrities abebweru abafudde n'abawa biography waabwe, era nga mu kaseera kano ebyo byonna byonna yabiwummuza n'asalawo okutunuza ensonga mu by'obulunzi, era kati musajja mulunzi wa bumyu na mbuzi. So Dennis Duke Uganda y'omu ku ba YouTubers abasingira ddala nno okubeera ab'amaanyi wano mu Uganda. Nga tuvudde awo tugenze ku mukyala amanyiddwa nga Hadija Kigozi. Hadija Kigozi ono y'omu ku abakyala abapenetratinze okuba nti ba bloggers b'amaanyi naye nga tetasinzira wano Uganda. Tumujjukire ali eyo mu Dubai nga gy'akolera emirimu gye, wabula nga emirimu gye agikwasaganya bulungi. So naye mukyala w'amaanyi aweza ba subscribers abawedde ddala emitwalo esatu. So naye YouTuber w'amaanyi y'omu ku abakyala abateerya ntama mu nsonga za YouTube. So bwe tuvaawo nengenda ku mukyala omulala amanyiddwa nga Fifi J, the news anchor. Fifi J ono alina YouTube channel ye eyanga naye aweereza ddala ba subscribers abaweddala abangi abamugoberera emitwalo ena. Ono aweereza interviews oba aweereza amawulire ag'enjawulo agakwatagana ku entertainment industry, agakwatagana ku ba celebrities baffe agaba gafudde mu ggwanga. Ono Fifi J ye category gyalimu. So be bamu kwa babakyala abavayo okuyingira mu ngongole z'abaami oba ngongole z'abasajja abakola omulimu guno ogwa YouTube, kubanga abamu kome mwali mulowooza omulimu guno ogwa YouTube gw'abavubuka bokka oba basajja bokka. So n'abakazi bagenze maaso n'okuba nti ate benyigira mu nsonga zino. Omukulu omulala oba gwenzaako omulala amanyiddwa nga Alan Cruz. Alan Cruz ono yali akola wali eri ku BBS Telefina, era nga alina program gye yali akolako mbiseera bwe ndowooza yali eyitibwa Ffe Tuliko, wabula
yavayo nafuna ekirozo ky'okola YouTube channel ye ne mukwano gwe amanyiddwa nga Divoshi. Bakola YouTube ne yitwa Celebrity Track. Oluvannyuma lw'ensonga ezitali zimu baayawukana. Alan Cruz n'atandikawo YouTube channels ezize. Essaawa zino alina YouTube channel bbiri okuli Mama Brighton ssaako ne Cruz Exclusive. Era nga Cruz Exclusive YouTube channel ye esinze okuba ey'amaanyi nga eriko abagumugoberera abantu 10,000. Emitwalo 10 nga n'etaano awo bye bamugoberera Alan Cruz. So ekyamuyamba ekyamufuula ow'amaanyi kwe kuba nti akola exclusive interviews ku bayimbi, okukola interview ku kadama, okulaga obulamu bwabwe na biki embeera gye bayitamu. So kyamuyamba nnyo okuba nti apenetrating n'asobola okuba nti ate awaguza n'afuuka omusajja ow'amaanyi nnyo. So YouTube omulala ngenda kuwa omusajja amanyiddwa nga Divoshi Matovu. Divoshi Matovu ono naye akola ku BBS Telefaina, era nga y'omu ku abo abatandikawo YouTube channel emanyiddwa nga Celebrity Track Uganda. Celebrity Track eno eriko abagigoberera abantu 10,000+, ebiba subscribers abagigoberera 10,000+, era nga essaawa eno akola yeka wabula nga yatandikibwawo ye ne Alan Cruz, n'essaawa zino eddukanyizibwa Divoshi Matovu. So Divoshi Matovu ono musajja w'amaanyi nnyo ku YouTube, musajja akikwasaganyiza ddala bulungi, naye agenda mu ttuluba lya Alan Cruz bakola mawulire, blogging, exclusive interviews n'ebirala. So omulala agenda kuba mukyala era ng'amanyiddwa nga Hope Shifa. Hope Shifa ono akola program emanyiddwa nga Weewunyise Omwagalwawo. Eno yagitandikira ku Star TV, n'essaawa zino ali ku Baba TV gy'akwasaganyiza emirimu gye. Erabibwa abantu bangi, era views akikubira ddala Hope Shifa ku YouTube. Kuno y'omu kwa abakyala abasinga okuba ab'amaanyi wano mu Uganda wekikwatagana ensonga za YouTube, tewali amuwunyamu. Omusajja omulala nina kuba nti nkuwa omusajja amanyiddwa nga Umaru Kakande. Umaru Kakande ono akola program emanyiddwa nga Zula Mazima Express. Umaru Kakande ye CEO era ina channel ya Zula Mazima Express, era ngono akola ku adventures, live stories, ebintu ebitukawo mu bulamu bw'abantu obwa bulijjo obw'okitegeera. Kalondoozi ngoyo mumujjukira. So Umaru Kakande ya category gyalimu, alina abantu abamugobera abawerera ddala 7,000+ beba subscribers abagobera Umaru Kakande. So ni musajja w'amaanyi nnyo, ebintu ebirabibwa ddala nnyo wano omu Uganda. So musajja naye w'amaanyi nnyo. Omusajja omulala gwe nina ku list yange eno amanyiddwa nga Cookie Promotions. Cookie Promotions nyine YouTube eyo si mumanyi linnya, naye nga personale mumanyi, Cookie mumanyi naye si mumanyi linnya. So naye musajja w'amaanyi nnyo, alina abamugobera abaweddala 10,000, era nga silver button yagifuna oba okitegeera, bali 10,000+, naye YouTuber w'amaanyi, akola live coverage eyabayimbi, exclusive interviews, amawulire n'ebirala. So naye musajja w'amaanyi nnyo, akikwasaganyiza ddala bulungi nnyo wano ku YouTube oba okitegeera. Neŋŋenda kwabumu kwabo abasajja abasinga okuba ab'amaanyi ku YouTube betuliko, okyali ku Tristock Media, amaanyi abampita Mike. Subscribinga wansi osobola okuba nti okufuna ebintu nga bino. Tetujja kukoma kuba wa mawulire gokka, wabula n'okuba wa ebintu bye mwetaaga okumanya. So oso tubulira YouTuber oba blogger omwali. So ngeze ku musajja omulala amanyiddwa nga Lujja. Lujja ono ye CEO oba ye nannyini wa Kavton Music YouTube channel, era nga mukwano gwa Senga Kulanama nnyo. Senga Kulanama y'omu kwabo abassa mu Lujja ono ssente, nasobola okuba nti atambuza emirimu gye. Tujukire amuwa ne motoka ku mazali wagwe. So Lujja naye musajja w'amaanyi nnyo ku YouTube, era nga YouTube channel ye manyiddwa nga Kavton Music. Yaweza ba subscribers 10,000, era nawe bw'ekirabo ekyemmotoka nga kimuwebwa Senga Kulanama. So naye musajja w'amaanyi nnyo wano mu YouTube bloggers fraternity wano mu Uganda. So nga tuvuddeawo ngenze ku YouTube omulala amanyiddwa nga Ugandan Lifestyle. Ugandan Lifestyle eno ekolebwako abantu bangi,
omukulu waswa ema jiava kuliko ajiduka nye sawa zino amanyidwa nga sege wa mulishidi ya kwasaga nye mini moja Uganda lifestyle kati iranga na YouTube ya amanyi nyo wano mu Uganda esiemo kwezi isinga n'okubeera ne ba followers abangi ubo kitegeera eri mu bagoberezi emitwalo abiri mu kasanvu ubo kitegeera yezo mukezo YouTube esinga kuba n'abantu abajigoberera abangi nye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 ny
abasinga okuba abaamaanyi. Kakati ne tugenda mu class endala. Mulimu omusajja amanyiddwa nga SB4 Media. SB4 Media eno YouTube ya amaanyi era nga nannyiniyo agikwasaganya oba agiddukanyizaako emirimu amanyiddwa nga SB4. SB4 muzzukulu wa Ssembajjwe, muzzukulu wa Kabajjwe. Bwatyo bwe yeeyita. Ono ali mu mbeera z'abantu. Ayamba abantu, adduukirira abantu, akola ebintu bingi nnyo ebimufudde okuba omusajja ow'amaanyi oba okitegeera. Akola ebitasoboka ate ne bisoboka. So SB4 musajja w'amaanyi nnyo wano ku YouTube channel oba wano ku YouTube oba okitegeera. So SB4 Media naye waali awo mwabo abasookera ddala abasinga okuba ab'amaanyi. Then we tuvaawo ne tugenda ku Kasuku Live. Kasuku Live eno YouTube channel nayo ya amaanyi era ng'eddukanyizibwa omusajja amanyiddwa nga Kasuku. Mumumanyi akola wali eri ku ddembe. Kasuku Live naye YouTube ya amaanyi nnyo erimbagobereza emitwalo ndowooza nga 7 oba 8 bwe watyawo. So naye gyali akikwasaganya emirimu gye naye musajja wa amaanyi nnyo. Ne tuvaawo ne tugenda ku Kabejja waabwe. Ono ye musajja yatandikawo YouTube wano mu Uganda. Si yatandikawo YouTube wabula ye yatandikawo ebintu by'okublogginga oba okitegeera okuweereza okujjako abantu interviews nazikasuka ku YouTube. Bonna bano baalabira ku Ibrahim Kasa. Ibrahim Kasa y'omu ku abo basajja abafudde YouTube kikyeri wano mu Uganda. Y'omu ku abo abavubuka abasobodde okuba nti bapenetratinga ne balaga abavubuka ebikiki eky'okukola. YouTube kati saa zino mulimu. Esawa zino business. Abavubuka bangi bagifunyeemu ebyokkola, abavubuka bagizimbyemu amayumba, abavubuka bagigagawaliddemu, bagiguzeemu amamotoka, byonna byonna nga biva ku YouTube. So YouTube be bana basajja abagitandikawo ne batandika okukolerawo ebintu byabwe. So Ibrahim Kasa baviyo gye bava ne bakola obunnamawulire bwabwe. Ne bakola obunnamawulire bwabwe ne banoonyeje ebintu by'okubiteeka. Baamaliriza babitadde ku YouTube. So abantu abalala ne bakoppa ne basobola okuba nti ate nabo batandika okukola ensonga zino eza YouTube wano mu Uganda. So Ibrahim Kasa bonna bonna bano baalabira ku ye. Listi yaffe ennondooza bwetyo bwegenze. So osobola okuŋŋamba ani gwe mmisinze, ani gwe sikoonyeeko, n'okomentinga wansawo ne vidiyo yaffe n'ogiwaka like bwebanga ekukoledde ebiriyo. So Twistock Media gwe mukutu kwoli, mubeere bulungi, mweraba.